Kampala ky'ekibuga ky'eggwanga Uganda ekikulu ng'abantu abasinga okukyettanira beba abakikoleramu okwefunira ku jjamba batuukiriza ebiruubirirwa byabwe mu bulamu mpozzi n'okubeerawo mu nsi enejjudde ebyetaago buli lukya. Embeera etukiriza mu kibuga mbeera mbi. Buli omu abala azze kunoonya kyakulya oba kyakwebeeza mu mbeera yonna yonna. Bwe bakusanga ng'otadde wano akantu ko nga bakatwala yesite kansu. Yadde bajjajjaffe baalugera nti ennyonyi enkeeze y'eri olusiriŋŋanyi. Baba China bagamba nti anaakeeranga y'anaasomesa omwana gw'ate owaaye oyinza kuzijjawa ng'ozze mu kulirangalo. Ebyo nno bituukira bulungi ku bannakibuga abakeera okusamba ebikunta ne boolekera gye banajja ejjamba ne balema kudda mu byakwevuma mbeera. Okusinziira ku nsawo ya buli muntu, abantu bakozesa entambula ez'enjawulo omuli okusotta obugaali mu maanyi ga kifuba, okulinnya zi boodabooda, takisi, mmotoka ez'obwannannyini, mpozzi n'okusimba kasooli. Abakozesa obugaali basasula ebisale ebiri wakati w'ebitaano n'olukumi. Olugendo ng'ova ku nkulungo y'ekibuye okutuuka ku ssaawa ya kweni lwa bitaano ate okutuusiza ddala mu Kampala luba lunaana. Ku boda boda akalimuko keeka kweyimirira era nga bano be basinga okwettanirwa nga beewala akalippagano k'ebidduka akabeerawo naddala ku makya. Mu budde buno abatakisi basala ebisale nga wandibadde aw'olukumi batwalirawo nnusu bitaano oba lwa abasaabaze bangi. Nze naawe abatambuza ebigere ogamba nno bakikoza kwagala wa bakikola kusobola kufissa ku ssente basobole okudda awaka nga waakiri balina akaveera babakuliseeyo nga bagwana. Abamu ku boogeddeko ne bukedde TV1 ey'omuntu wa bulijjo bagamba nti embeera gye balimu tebasanyula kwe kusalawo bakeere batitenkanyize amaka gaabwe. Abantu baavu basula bubi bana gye basula temba mbyaleeyo ewaffe ng'ebukomansimu era otuukayo ng'embeera teyeyagaza n'olw'ensonga eyo tulina okukeera ekibuga okunoonya akawogo kubanga wakati bekayaabo okulabirira abayitira. Ekisinga okubateganya n'okubamalamu amaanyi agakeera bwe bulippagano bw'ebidduka obumaamidde enguudo naddala ebwayise ne ku ssaawa ya Queen nga n'olumu abasirikale b'ebidduka ebitala by'oku nguudo babivaako ne bateekawo oludda lwe balaba lukutte ennyo. Balajanidde gavumenti egaziye ku nguudo ekoleyo n'ezo ezoyita waggulu okutaasa ku mbeera. Olaba wabera public day wabera jam Kampala kuba akoza gavumenti abantu bakoze jese nga bakole ekintu ekyo bakendeza mu Kampala jamu jakedi. Habati Kavuma yakusakidde eggulire lino kulurabukedde TV1.